Akulia dawa mugwanga Sheikh Nuhu Mzata Vatea kulembe demba masheka waila lukage ne wasinka na akulia kesi e Jennifer Musisi Makula wakati mukuzikida okwa matali. Mzata asinzide kumukolo guno nasima musoro kugule chibuga no kuchionja. Kwe bazomu ebi ntwe binji yota yone nchuka chuka mchibuga Kampala. Bwati ya msabi okwata bulungi ensonga zo busilamu omuli ensonga ya masomero ga basilamu no kusaba silamu kumwanjo. Muzata atasezza abantu batandise okuwana mukazi we Kuruthum Muzata ngono director mu KCCA nga bw'alina ebitone ebitalinaako mukazi mulala alina era nga naye ebiseera ebisinga amwewuunya. Bakira obwedda awaana omukyala ng'omukyala bw'amukuba eriiso. Musisi asimye abasiraamu olw'okumuwabula ku nsonga ezitali zimu. Tuzze tutegeeragana, tuzze twogeragana, ate tuzze ffengaffe abazze okukola mu kibuga nga mutuwabula. Waliwo ebintu byetuluusi bye tukola ne tubanga abawabi oluusi ne tuwabira ddala. Naye neebaza kubanga mututereeza. Abasuubizanga bwagenda okubabangula mu nkozesa y'ebyuma bikalimagazi n'okubayambako okulaakulanya sako yaabwe nga wakugisamu obukadde 25. Imamu abeetaaga okusomesebwa kompyuta tukwatagane tukole puroguramu bajje basome kompyuta tubenga n'ekyo nakyo tukimala tukiteeka ku bbali ate tweyongere ku kirala. Musisa yanjudde enteekateeka z'alina ng'okuggyawo enkulu nga mu kibuga kyasobola okukendeeza ku kalipagano ak'ebidduka. Matthias Sewato Kavubu ya kusaki deguli lino kwa Mkede TV.